chamanyi gwe nawe nache kumide kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Now watana subscribinga olabe ebipya bingi nyo betugenda okuleetera era betugenda okufumbira ebisanyusa ebikuumuza ebirowoozo. Nkoze ne Edgar Wycliffe sali ku kamera amanya nze Segawa Murishid okuweereza. Ntuuse n'amawulire si mabi si malungi. Naye mu kiseera kino eno nga tukyali mu njego y'ekirwadde ekya COVID-19 mwattu wavuddeyo abantu abasabye bo ne bagamba nti bwe kiba kisoboka omukulembeze w'eggwanga yalibadde atuzza mu lockdown. Hey, niwe tugendayo ennaku oba weeks 2 ennaku 14 kubanga ekirwadde kyeriisa nkuuli ekirwadde kitabuse. Abantu nga abatakisi bakyawadde omukisa okusaabaza abantu mu districts ezimu n'aba boda n'ab'emirimu emirala. Kino tebakisanyukidde naye nga abakugu mu byobulamu ne bannabyabufuzi bo bakisabye era bagamba nti okusinziira ku mbeera eriwo saawa eno nti omukka ogusibwa mu ICU intensive care unit gukendedde olw'omujjuzo n'ennamba ennyingi y'abalwadde ba COVID. Kitegeeza nti kati abantu abasinga obungi baddizibwa waka gye bejjanjabira. Mu ekyo kitegeeza abantu abamu tebasobola kwekuuma nga bali waka bajja sigala nga batambula basaasaanye obulwadde bwa COVID. So ng'ate wabeerawo lockdown ne weba ya weeks 2 total lockdown kijja kuyamba okukendeeza ku bungi bw'ekirwadde kino eno. Omu ku bakugu ye Woman MP owa district eye Kitugumu ono nga ye Lilian Aba yatwitinze ku mukutu gwe n'asaba omukulembeze w'eggwanga nti we kiba kisoboka atuzze mu lockdown at least ne weziba weeks 2 tubeereyo nga weyeetegereza obulwadde bunaaba bweyongera oba bukendedde. Nonno kino kizze mu kiseera nga eggwanga erya Uganda lyakafuna dooze endala ya 17,000 erino nga ddagala lya AstraZeneca dooze empya gye twakafuna dooze yasooka yaggwawo naye ate era saawa zino nti waliwo amawulire agatambula ngalaga nti dooze eno oba eddagala lino nti abantu abamu be baali kuba nti mu kiseera kino eno baatabuka nti omuntu omutuukako n'omukebera amawuggwe ate nga gatabuse gakoze ki ng'ate tyalina COVID ng'ate ali negativu. Abamu ne babunyisaaga amawulire ne balaga nti eddagala eryegemesa oba lye baagema abantu abaasooka dooze nti B. Nonno amawulire ago nze nsuubira nti ministry ya health yalina okugalangirira nti lino eddagala fu oba ddamu. Webanga tennalangirira gwe wenna wenna dda ku social media tolina buyinza kuvaayo n'owabya bantu na kubamalamu maanyi kwegemesa. Okunoonyereza kulina osooka okukolebwa naye so si kuvaayo gwe n'owa obubaka bwo n'olemesa abantu okukwate ku bituufu. Mu kiseera kino eno tulina kwongera kukuuma social distance, kwambala mask nakozesa sanitizers tusobole okubeera abalamu. Nkoze ne Edgar Wycliffe sali amanya nze Segawa Murishid wa Ugandan lifestyle.